omuyimbi amanyikiddwa nga Lilian Mbabazi, ono nno nga y'omu ku abo bakyala b'omugenzi Moses Radio era ng'amuyinamu n'omwana. Ono bwe yabadde ayogera ku kufa kw'omwami we, yavuddeyo n'afuuka emotional n'akaabira ddala amaziga era n'alaga nti akaseera ako kaali kazibu gy'ali. N'ayongera okutegeeza nti Moses Radio abantu abaamuli okumpi nga mikwano gye tebaali mikwano gye, wabula abantu abaali ewala be baali bamwagaliza ate ng'era be bantu abaali basobola okumubuulira amazima. Era ono teyakomyawo, yategeezezza nti akkiriza nti Moses Radio tannafa newankubadde nga yafa, kuba n'engeri yennyini gye bagamba nti yafaamu tetegeerekeka. Era nga bino yabyogedde wali eri ku Tusker Multi Conversations n'abakulu abakola emboozi ezo abamanyikiddwa nga abaswanguza Avenue, nga gye buvuddeko bakyatako omuyimbi Juliana naye n'abaako byatubuulira. Nyongera okujjukiza nti subscribinga, likinga, sharinga, commentinga, teekako notification bell osobole okulabika nti ofuna okutegeezebwako buli lwe tteekayo vidiyo endala. Musibe bulungi, mweraba.